Michael Kolulye yalabikako mu kkooti ya Buganda Road nga 3 May omwaka guno nga yakamala omwezi mulamba mu kkomera e Luzira kwa limanda. Kino kyaddirira okulemererwa okuleeta kizibu ewe Yasin Jera mu kkooti so nga yamweyimirira omwaka oguwedde. Kigambibwa nti Jera nga musirikale wa UPDF era ng'akolera mu nkambi y'amagye e Makindye yakwatibwa n'olugave ekimu ku bisolo ebikuumibwa obutiribiri. Kolulye amaziga gamuyitamu mu kkooti ng'annyonnyola famire ye byeyiseemu kwe kye yayita amagye okulemera gwe bavunaana obutalabikako mu kkooti. Kyategeerekeka nti Jera mukuumi w'omu ku munnamagye ow'eddala erya waggulu wabula nga yawummula. Kolulye obaoliawo y'omu ku abo abasasulira ekyokubeera n'omutima omulungi okuyamba abo ababa bagudde mu buzibu kyokka ate ne beefuula. Bannamateeka batubuulidde kiki ky'olina okwetegereza nga tonnasalawo okweyimirira muntu kabe wa Luganda oba wa mukwano. Ky'osobola ku assessinga olaba obuzito bw'omusango. Singa omusango gubaddemu ng'okulyamu gavumenti olukwe, gulimu okutta omuntu, gulimu obutuju, gulimu n'essente nnyingi ng'obuwumbi. Ebyo bireetera omuntu ng'agenda kustandinga nga surity, ng'agenda kubeera nga surity, kwebuuza singa kwota empeereza obukwakulizo bungi ngenda kukola ki? Bannamateeka bagamba nti kirungi okusigala ng'oyogeraganya ne gwe weeyimiriridde naddala ku ky'okudda mu kkooti era bw'olaba ng'atandise okwebuzaabuza n'obuulira mangu kkooti ng'ebyokumweyimirira bw'obivuddemu. Era bw'owulira ng'omuntu atandise obutakuwulira obutakujeemera omukubira amasimu n'atagakwata wadde ne baba tadduse nga mwali mu ggwanga, amagezi ge nandikuwadde ogende mu kkooti kwakikirizibwa amateeka ogambe nti nno ono sikyamusobola. Naye kino okikola ddi? Gendayo ng'amaze kubula, bw'ogendayo ng'amaze kubula olwedde oba omaze okumenya endagaano, kuba ye olwedde aba amaze omenya endagaano abuze, kuba yagamba nja kuddanga buli kkooti yonna neetaagira. Mu misango egimu naddala egyo egirimu ssente nnyingi, ababa beeyimiridde omuntu baliko bibawaayo ng'ebyapa by'ettaka ng'omusingo. Tutegeezeddwa kabate akayinza okubaawo singa weeyimirira omuntu atali wa mazima. Bajja kuwa non-cash bond oba akakalu ka kkooti wadde si kabulu naye nga kamaanyi kabukadde 20 kabukadde 30 kakati bagamba nti ozireete ng'abuze nga financial statement y'oba engeri gy'emidde mu by'ensimbi si nnungi tebajja kukkiriza, bajja kugamba toli muntu asobola kweyimirira. Bayinza kukusiba ng'oyo muntu nga talabise mu kkooti time gye bataddeko. Ekirala bayinza kufurizinga akawunti zo, bayinza kutwala ssente zo zotaddeyo oland titles. Grace Jemba ng'ono ye mukyala wa Kolulye eyimirira kizibwe we Jera yatubuulira embeera gye bayiseemu nga bba musibe olw'okweyimirira omuntu. Olw'ensonga omwami wange yali akola alina ofiisi ye ng'obimanye ebye Kampala tetulina bizimbe kati luli badde bangamba baagala jiggala ne ŋŋendayo ne nina ofiisi yange naye ayina eyiye asa wakusasula eno n'osasula n'eri ssente ziba tezikola ki ku bino byonna by'oba bikutuulidde. Jemba aliko byayize. Si buli muntu yenna nti omuntu yenna ayina ensonga yewakweyimiriro gye nedda ne bw'abaani olina okusooka ne weegendereza kiri kitya omalako nakyo singa aba abuze. Embeera eno obaoliawo etegeeza nti bwe batalina busobozi buwaliriza oba okusendasenda omuntu gwe weeyimiridde okugenda mu kkooti nga yeetaagibwa oba oliawo osaana okutta ku bigere.